Kitalo nnyo eky'omwana Mutebi Jonah, omwana Honorable Ssegirinya Muhammad gw'abadde alabirira, era ng'ono yamuvaayo n'abeera nga yeeyama okumulabirira obulamu bwe bwonna okumuwonya omutima. We twogerera essaawa zino, amakya g'olunaku olwaleero, kikakasiddwa era ne kirangirirwa nti omwana ono Mutebi Jonah ow'emyaka 12 bambi avudde mu bulamu obw'ensi eno. Honorable Ssegirinya baamukwata gye buvuddeko ku misango egigambibwa nti gyekuusa kubanga alina kyamanyi ku bijambiya ebigenda maaso mu side z'e Masaka. Oluvannyuma ne yeetwala ye kennyini e Masaka abeere ng'afuna okukola statement ye. Nabwe kityo teyadda, abasajja ne bamuggalira, oba poliisi ey'e Masaka n'emuggalira agende maaso n'okuba nga abuulirizibwako ku bijambiya ebigenda mu maaso. Okuva ku olwo omwana ono abadde taddangamu kufuna ddagala. Eddagala yali ateekeddwa okuba nga alimira buli lunaku, alina amakerenda gamira. Ndowooza amakerenda ago olwaweddewo nga n'abazadde tebeesobola kusobola kugula ddagala lya mwana ono, anabwe kityo obulamu n'abutondamu akaba. Segirinya yavaayo emabegakaawo n'abategeeza nti ye mweteefuteefu okuyamba n'okulwanirira omuntu we wansi. Nabwe kityo ekyeyamo kye kye yakola oba ekisuubizo kye yakiraga nga agula, azimbye eddwaliro mu constituency ye eya Kawempe North. Era teyakoma okwo, n'akwatizaako ne ku baana ab'enjawulo. Mu baana abo ab'enjawulo mwe mulina ono omwana gwe bayita Mutebi Jonah, alina emyaka 12 so far wafiiridde olunaku olwaleero, era nga obulwadde bw'omutima we bumukutulidde, nga kitegerekese bulungi nti omwana ono eddagala lye lyamuweddeko okusobola okuba nga obulamu munnange ate oba oli awo abuwunzika ekaganga. So omuntu ow'ekisa, omuntu ow'omutima omulungi nga Muhammad Segirinya, okusinziira ku bigambo ebiva mu constituency gyakiikirira eya Kawempe North, bagenda maaso n'okuba nga bakungubagira omwana ono n'okuba nga bamwogerako ebirungi ebyereere, omukulu abadde amulabirira, n'okuba nga bambi bongera okusaba gavumenti yeekube mu mutima ete omwami ono Muhammad Segirinya, nti bwe kitaba ekyo abantu bangi abagenda kugenda mu maaso n'okuba nga obulamu bwabwe babutondamu akaba. We twogerera nga Muhammad Segirinya tannaba kugibwako misango gino, ate era ng'akyagenda maaso n'okuba nga awera ennemba nagyo, abantu babadde alabirira bangi bakaaba. Abamu ku bo batandise okuba nga obulamu babusuulamu enta. So gavumenti esabiddwa abantu b'omu Kawempe North okubanga bambi eyimbula omukulu ono Honorable Muhammad Segirinya. Jjukira nti babakwata babiri n'omukulu MP w'e Makindye Mulyanyama. Abo babiri bwe bagenda, no, not Mulyanyama, Allan Sewanyana, munansonyiwamu. Aha, so okuva ku olwo babadde nga tebareleasingibwa out. Ate era omwana ono ndooza kyekimuviiriddeko okubanga bambi eddagala olwaweddewo abazadde tebakyesobola, nga tewakyali kyakola okugjako abazadde okugamba nti Mukama kyanaaleeta kyetugenda okugenda nakyo. Nabwe kityo Mukama kyasazeewo tewali asobola kukiwakanya. Wabula ffe wano ku Wonderboy UG ne ku Viki Exclusive tukugamba nti Mukama Katonda omwoyo gw'omwana ono ogulamuza ekisa, ate era ne Honorable Segirinya Muhammad gyali omugumye. Kyemmanyi kino kimukubye wala nnyo ekyokuba nga omwana gwabadde alabirira, omwana gwe yali yeewaayo n'ayirawo omubiri ng'enjogera ye, afune obulamu obulungi era obwegasa, nti bukyagaanye, era bwe kityo tasobodde kulutonda. Subscribinga wano ku Wonderboy UG, ebipya byeyongera okujja. Ate era osubscribinge ne ku Vik Exclusive. Buli olukya tugenda kuba tubakoleranga live videos, buli lunaku nga tustreaminga live olweggulo kutandikanga n'essaawa nga bbiri kitundu awo ku 3:30 nga tustreaminga wamu nammwe. Don't forget to hit the subscribe button. Katukomewo n'amawulire malala mangi nnyo. Nkugamba wooli we watuufu, toseguka. Vic Exclusive, I sign out.